Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala nkusindika ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi muwanguzi nkusindikira obuwanguzi. Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwa kuzikira. Mbalamusizaako ba kika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba obisuule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Tugenda kukola ekikoowe ekya bulijjo kye tuyita normal, ekya kye tuyita normal breathing. Laba nga oteebereza mu, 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 mu bwongo bwo nga olaba oyingiza ekitangaala mu nnyindo ate ofulumya ekizikiza. Yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza. Yingira ekitangaala, fulumya ekizikiza. Kino olina okubeera nga okikola ddala practically nga naye nga era w'okiteebereza mu bwongo bwo. Ng'omaliriza okubeera nga okola ekyo, kwata ku mutima, wuliriza enkuba y'omutima gwo. Kino kye kigenda okubeera nga kiyamba okubeera nga kiyimusa obutukuvu obutudde mu nda yo busobole okubeera nga buyambala bunyama mpola mpola, kubanga olugendo lubadde luwanvu, obadde n'emizimu mingi. Mu ngeri eno weetaaga akadde okusobola okubeera nga ozuukusa obutukuvu bwo, kubanga bubaddeko ebbumba oba emmembe nnyingi ey'ekitambo kyo ekizze kisiikiriza ekitangaala kyo okubeera nga kiyakayakana eri eryato lyo oba eri ekyombo kyo ky'otambulira mu lunaku olwaleero. Weewaawo, twala obudde bwonna bw'oyagala okusobola okubeera ng'owuliriza omutima gwo. Ebbaluwa eva mu kakiiko, eva mu batuuze abasengendo ez'obwannabuzaana bamanyikiddwa nga Andromedians mu Lunyanyimbe egenda bw'eti. Tubalamusizaako mwenna ebitonde by'ekitangaala abaagalwa. Yeffe abatuuze abasengendo za bwannabuzaana tubaleetera amayingo gaffe nga tuyita mu myaliiro egy'enjawulo okusobola okubeera nga tubaleetera amaanyi gaffe okuva mu myaliiro egy'enjawulo egikola ekikula kyaffe nga ffe abaagalwa. Tuli wano okusobola okubeera nga tubaweereza n'okubayambako. Olunaku olwaleero tuyaayaana okubeera nga tuyogera wamu nammwe mu nkola ez'amakyusa ezo ezibayamba okusobola okubeera bumu wamu n'emmeeme yammwe, ekitambo kyammwe n'ekikula kyammwe nga ebitonde. Abaagalwa, tuyaayaana okubeera nga tuteeka essira ku biro eby'ensi yammwe we mutambulira mu bulamu obw'ebisoomooza mu bulamu bwammwe. Abaagalwa, buli w'ofuna empulira eyo nga olabanga obutonzi obukuwaddeyo oba obukuleetedde embeera esoomooza era ekuleetera okubonaabona n'obulumi, ekuleetera empulira ey'okulaba nga oli ku kisenge era amazima amazima n'olaba nga toyaayaana kubeera nga ogatambulira mu mukadde ako. Omwagalwa, bye biro ebyo by'owuliriza nga ng'oyinza okulowooza nti obutonzi bukuleetedde embeera esoomooza eri ensi yo eyo gy'oteetaaga kubeera ng'owaŋŋanga. Naye ke kadde ke kamu ke weetaaga okubeera nga weekyusa n'okufuna amakyusa ge weetaaga mu lugendo lwo. Omwagalwa, osobola okwezzaamu amaanyi, osobola okweyimusa mu ngeri ey'amwangu kye tuyita ascension, oba osobola okubeera nga ogattaganya mu mazima ag'obuziba n'obutonzi bwo. Omwagalwa, osobola okutonda obulamu oba ensi eyo ennungi okuzaama. Mu lugendo lwo ebiro ebimu omwagalwa bibeeramu ebisoomooza, era ng'ebiseera ebimu wandisanga nga biruddewo mu lugendo lwo, era wandiwuliranga ebisoomooza bino ebitakuleetera bulamu bunyuvu bwe wandyetaaze. Naye mu ngeri eno osobola okukozesa ebiro ebyo okusobola okubeera nga oweŋŋanga obulungi obutudde mu bisoomooza ebyo. Omwagalwa, kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala okufuna okutegeera n'okumanya ku buli mbeera yonna ejja mu bulamu bwo mu miwaatwa egy'enjawulo, nti ebiseera ebisinga ebeerawo kusobola okubeera nga ekuwa akakisa okukyusa oba okufuna amakyusa amalungi okuzaama n'okusanga obwannanseko n'obwassenseko eri ensi yo. Mu ngeri eno n'otondawo amakyusa g'ensi yo ge wajja okubeera nga otonda. Mu miwaatwa mingi abaagalwa, ebisoomooza bino mu miwaatwa mingi oba mu makubo mangi, ebisoomooza bino tebyetaaga kubeera nga bikola mmizi eri ensi yo ng'ekikula kyo. Omwagalwa, kye weetaaga okubeera nga okola kwe kubeera nga okkiriza ebisoomooza bino bibeerewo, obitunuulire, oleme kubeera nga obeera bumu wamu nabyo, kubanga omutonzi tayaayaanangako kubeera nga akulumya oba nga akuyisa mu mbeera ekulumya mu lugendo lwo, nedda. Naye ebisoomooza ebyo ebiseera ebimu bibeera munda yo, okuviira ddala mu mayengo g'ozokaalakaala nago mu bulamu bwo obungi, ebiwundu, enzikiriza ez'enjawulo zozze okaalakaala nazo mu bulamu bwo. Sinakindi buyinza okubeera nga bulamu buno bw'olimu. Mu ngeri eno ne weesanga ng'oli bumu wamu n'ebisoomooza ebyo mu bulamu bwo oba mu nsi yo. Ng'ofunye okutegeera ku ntegeera eno, kye kikuyamba okusobola okubeera nga amakyusa gagenda mu maaso eri ensi yo. Mu ngeri eno n'otonda ebyo by'oyagala okubeera ng'otonda munda yo, ne wekkiriza ggwe kennyini weesolose eri amaanyi agakutuddemu. Era mu ngeri eno ne kikuyamba okusobola okubeera nga okola ku mayengo ago g'ozokaalakaala nago, kubanga tosobola kugagoba mu bugobi. Kye kikuyamba okusobola okubeera nga ofuna amakyusa ku go. Abaagalwa, mu ngeri eno weetaaga okubeera nga obeera mukama w'obulamu bwo, naddala ng'oyingidde mu mayengo gano oba mu bulamu obusoomooza eri ensi yo. Oba okitegeera? Ng'oyingidde mu mayengo oba mu bisoomooza eri ensi yo, weebuuza ebibuuzo bino wammanga. Ngeri ki gye ŋŋenda okubeera nga ŋŋanga ensonga eno ebeerezza eri obulamu bwange? Birowoozo ki ebijja eri emmeeme eyo mu kadde ako? Weebuuze, mu kadde ako olinnyiddwa ku nfeeta era empulira yo eriŋŋanga ey'okwetimaya? Weewulira nga olina empulira ey'okubeera nga tosobola kweyamba? Olina empulira ey'enge, ey'effutu, ey'obutayagaliza, ey'okutya oba amayengo ag'okutya? Buli w'osobola okubeera mukama w'obulamu bwo, otunuulira nkabiriza eri enziramu yo n'engeri gy'ogenda okubeera nga okola ebikolwa byo eri embeera eyo ebeerezze. Mu ngeri eno otandika okubeera nga obeera kalondoozi w'ensi yo nga tolamudde, era otambulira mu bbanga eryo ery'obwakalondoozi. Mu ngeri eno kye kikuyamba okufuna amakyusa ago gasobole okubeera nga gakka eri ensi yo. Omwagalwa, gezaako okulaba nga weerondoola, gezaako okulaba nga olaba ebikolwa byo. Manya nti ebyo byonna ebikutuddemu bye bitonda ensi yo, ebyo by'ozze owambaatira ne by'ozze owanirira mu kikula kyo. Oba okitegeera omwagalwa? Muno mwe muli okubeera nga otambulira mu bbanga ly'amaanyi go. Kino kye kikuyamba okusobola okubeera nga weebonga eri ekikula kyo n'otegeera kiki ekyetaagisa okubeera nga kiwonyezebwa. Mu ngeri eno abaagalwa, kye weetaaga mu bereberye kwe kubeera nga weggyamu empulira zonna, oba empulira, katugambe empulira ez'okutya, empulira ez'obukaawu, ez'okunyiiga, empulira ezo ezikuleetera obulumi, oba okitegeera, zisange mu kkubo lyo. Weggyemu empulira yonna zonna ezisoboka mu lugendo lwo. Empulira zino w'ozeggyamu otandika okubeera nga ofuna obwerufu eri ensi yo. Era mu ngeri eno otandika okubeera nga otambulira mu mpulira ez'obukkakkamu, kubanga empulira enkadde obeera ozeggyeemu, era n'ofuna okutegeera n'okumanya ku mpulira ez'eddembe ezo ezeeyongera okubeera nga zeebongera ensi yo, n'obeera endabirwamu eri ekyo ekikutuddemu. Bwe wekkiriza empulira ezo zisigale munda yo, omwagalwa, kiba kitegeeza nti obwerufu bwo bugenda kubeera nga tebutuukiridde, era amayengo ago buli kiseera gagenda kubeera nga gakugamba tuwe obudde osobole okubeera ng'otujja mu kkubo. Omwagalwa, buli w'okkiriza n'owejjamu empulira zonna mu ngeri ey'obukkakkamu, eddembe lyo ery'omunda likola emmizi eri ekikula kyo, era n'otambulira mu bbanga lye limu, n'otandika okubeera nga weesolossa amagezi go ag'omunda agatuddemu okutegeera n'okumanya eri obulamu bwo. Mu ngeri eno weebuuze ebibuuzo bino wammanga. Kiki kye neetaaga okubeera nga mmanya? Bubaka ki bwe neetaaga okubeera nga ntambuliramu oba nga mbongeramu obulamu bwange? Osobola okwebuuza, maanyi ki ago agatonda ensi gy'otambuliramu? Weebuuze, maanyi ki ge neetaaga okubeera nga nzijamu? Kiki kye neetaaga okubeera nga nfuna okutegeera n'okumanya, kye neetaaga okubeera nga mponya? Mu ngeri eno osobola okubeera omunoonyereza eri obulamu bwo, nga weebwebonga mu nsi yo ng'ekikula kyo. Mu ngeri eno ojja kutandika okubeera nga ofuna enkwasa ez'enjawulo ezinaakuyamba okusobola okubeera nga ofuna obwerufu n'entegeera eri ekikula kyo. Mu ngeri eno mwagalwa, funa kutegeera na kumanya kiki kyeri, kiki ky'oli, mayengo ki ago agatonze ebyo ebitudde mu nsi yo. Byandiba nga biva mu tterekero ly'obulamu bwo obw'emabega bw'ozooyitamu. Oba okitegeera omwagalwa? Naye wekkirize obeere nga olinnya mu maanyi go. Buli w'obeera mu maanyi go obeera bumu wamu n'amazima go, era obeera bumu wamu n'amayengo ag'ekikula kye ekitukuvu ekitaggwaawo. Weebuuze, mayengo ki ge nvaamu? Mayengo ki? Mayengo ki? Amayengo ago g'ovaamu gasobola okubeera nga ganaabuula ebiwundu byonna by'ozotambuliramu mu lugendo lwo. Tandika na kwebonga munda yo, weenoonyerezeeko. Bikolwa ki bye neetaaga okubeera nga nekkiriza okubeera nga nkola nga mpita mu makyusibwa gange? Mu ngeri eno ojja kufuna okuluŋŋamizibwa n'okubeera nga ofuna akakisa akakuyamba okusobola okubeera nga osalawo ensalawo ennungi. Abagalwa, kino kyetaagisa kubeera nga weewuliza munda yo, kyetaagisa kubeera nga weesiga ggwe, kyetaagisa kubeera nga wekkiriza okubeera nga oli mu maanyi go, kyetaagisa ggwe kennyini okusobola okubeera nga ofuna amakyusibwa ago ag'omunda. Omwagalwa, bintu bingi ebyetaagisa okusobola okubeera nga oweŋŋanga ebyo byonna ebisoomooza ebibeera bizza eri obulamu bwo. Naye byonna bitudde munda yo. Olina obusobozi okusobola okubeera nga onaabula ebyo byonna ebikutuddemu. Weetaaga okubeera nga oteeka essira ku kiki kye weetaaga okubeera nga ofuna, okubeera nga ogabana ekyo kyonna ky'osobola okubeera nga ogabana mu lugendo lwo. Okitegera? Ebisoomooza ebiseera ebisinga byandiba nga buli kiseera tobyagala, oba binene oba bitono, naye ebisoomooza bino omwagalwa birina engeri we bikkosa munda oba kungulu w'ensi yo. Wekkirize ggwe kennyini omanye era okyuse, ofune nkola ki gye weekyusaamu, ati ki ow'amakyusa ago. Obeera mu ngeri eno obeera nga ekimuli eky'omuliro oba eky'obwakiwanuka nga kyezza obujja. Mu ngeri eno weezuula ngeri ki gy'olina okubeera nga weekyusa. Oba okitegeera? Ebiseera ebisinga buli we weekuumira mu kitangaala oba mu maanyi g'omwoyo, amaanyi ga ag'omunda, ebisoomooza ebiseera ebisinga bijja kubeera nga tebijja eri nsi yo, naye ojja kutandika okubeera nga otegeera nti ebisoomooza ssomo eri obulamu bwo, era nga bibeera bitundutundu ku ggwe ebikuyamba okusobola okubeera nga ofuuka mukama w'obulamu bwo. Mu ngeri eno osobole okubeera nga osenvula mu lugendo lwo olw'amayimusibwa gwo n'okukulaakulana kw'omwoyo gwo. Ffe abatuuze abasengendo z'obwa Nabuzaana tuyaayaana okubeera nga tugabana wamu nammwe mu kadde kano okusobola okubeera nga tubawanirira ku nkyukakyuka ezigenda mu maaso n'ebisoomooza ebigenda mu maaso mu bulamu bwammwe. Abaagalwa, tetuyaayana kubeera nga tukitwala nga ekitali kya mugaso okubeera nga otambuza amakyusa ago mu ngeri ey'obwangu, naye ebiseera ebimu wandisanga nti amakyusa g'oyitamu gayinza obutabeera mangu omwagalwa. Mu ngeri eno tuyagala oteeke essira ku ebyo ebikuyamba okusobola okubeera nga bikkomyawo eri amazima go. Mu ngeri eno tukuwa ebisumuluzo bye weetaaga okubeera ng'okozesa. Ebisumuluzo bino bikuyamba okusobola okubeera nga owanirira ekyo kye weetaaga mu kifo ky'okubeera nga osika omuguwa n'ebyo bye weetaaga okubeera ng'okyusa eri ensi yo. Mu ngeri eno tuyaayaana okubeera nga otegeera eri okwagala kwaffe nti weekuli, era buli kiseera tubeerawo tukowoole, tujja kwetooloola n'okwagala kwaffe ffe ng'abatuuze abasengendo ez'obwannabuzaana. Bantu bangi okwetooloola ssengendo eno, bantu bangi okwetooloola ssengendo eno ne abatudde mu nsi ey'omunda abayita mu nkola ey'amakyusa. Mu ngeri eno abamu bayita mu makyusa nga bamanyi oba nga tebamanyi. Mu ngeri eno tandika okubeera nga otegeera amakyusa agagenda mu maaso, kikuyambe okusobola okubeera nga ofuuka namuziga y'amagezi, okikuyambe nate mu buweereza obw'abalala mu kubeera nga bakola ekintu kye kimu, era kino kikuyambe n'okuyimusibwa kw'ensi yo n'ensi gy'otuddemu. Tukwebaza nnyo era tukwagala nnyo nnyini ddala efe abatuuze abasengendo ez'obwannabuzaana abamanyikiddwa nga the Andromedians. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akuume.